tugenda ku fan base wano mu Uganda mu bakyala nsuubira tewaliwo fan base esinga vibrance bashibaholics teriiwo. Tugezeekaani Rema beeyita baani? I don't know. Rema diehards, Lydia Jasmine diehards, syndicates. In terms of numerical advantage na presence, bashibaholics baamaanyi nnyo. Ate babeerawo where you need them, where and when you need them, babeerawo bashibaholics. Spice Gadgets owawulira erinnya naye wobeetaagira tobalaba. Tubadde mu ntalo wano ezibadde balina okumulwanira naye nga tobalaba. Olaba the same people all the time. Bafuna bye bafunye, sometimes sijja bigendamu ebyokubasasula naye bano bashibaholics kubeeramu mutima low. So social media presence, fan base, Shiba nabeera nga awangudde, kataloga awangudde, fan base awangudde. Concerts Shiba yasooka yali King ya 2016 twagenda ku Africana. Shiba ayinamu Africana yasookera ddala, ayinamu endala awo, ayinamu za Serena bbiri, ayinamu Bato. Ogenda okulaba nga ne concerts in terms of one attendances, nti abantu baza attendinze batya, the cultural influence era Shiba nga akira as compared to Spice Diana's. Spice nesembyeyo yasirira ejjula mu 2023 January. Ebizibu ebyaliwo mwabiwulira, yagenda okuggwa zitumaga sijja kuyimbanga Celine Dion. Ogenda okulaba Rita Dansora asibiddwa nga ayogeddeko nti performance yali mbi, so olaba nga waliwo obuzibu there era Shiba n'atwalawo. Ogenda mu versatility. What do I mean? Versatility nti omuntu ali versatile kyenkana kitya mu kubanga agaziya obukugu bwe mu artistry ye. Nti Shiba waba collaboratinze ne banne avaayo atya, abadde nga avaayo ng'akikuba. In fact zile nyimba ze mbala muno zibadde z'amaanyi, nyimba ze njogedde ku Shiba nga ziyimba yekka. Ate ogenda mu collabos waliwo kye bayita gundi yakikozesaako Eminem yakikozesaako ku luyimba lwa Renegade nga ali ne Jay-Z. We bali mu battle yaabwe ne Nas mu beef. Nas n'akuba line n'agamba nti Eminem murdered you on your own shit. Shiba amadarinze abayimbi on their own shit. Ndajja kuluyimba nga gw'omuyise yani lubeerako nti Frank Antambi featuring Shiba. Lugenda okuvayo nga Shiba lu owns nga lulwe. That's how versatile she is.